Bamikwano muli mutya badia, nzize wano okuddamu ekibuuzo oba ebigenda byogerwa nti ennaku zino nagwa eddalu nabikandika ekitali kituufu. Nti era neetaaga essaala z'amaanyi bannange, ekyo kituufu, munsabire, neetaaga essaala z'amaanyi nnyo, neetaagira ddala essaala zammwe bamikwano, mwongere okunsabira bannange. Naye nga njagala okusooka obbategeeza nti nze sirina ddalu lyonna lye nali ngudde. Nze nange ndabiraawo nga kitisse, nga kitisse butisi, naye nga sirina ddalu lye nali ngudde bamikwano. Just ekintu kyambuka bwambusi ku mutwe, nange ne ndabiraawo nga ndi happy kubanga sinywa bitamiiza, sirina kintu kyenkozesa kikuba ng'oggyeko ka juice ka mango ne apple n'amazzi, awo mba sivaawo. Naye nga ze essaala zo bambi munsabire, neetaagira ddala essaala, essaala z'okwongerwako favor, essaala za favor, essaala z'okwagalwa. Kyo kintu kye nnyinza okusooka okwebaza Katonda kwe kwagalwa. Bannange njagalwa ne mu bakama bange yonna gye nkolera. Bannange nze sobola kujja wuwo boss ddala ddala n'otoma, ndi mukyala mukozi ate njagalwa nnyo bakama bange yonna gye nzize mpitira, gye nkolera yonna njagalwa. Era abantu abali mu UK banaye mwongere okumpa emirimu, ndi mukyala mukozi, kola n'omutima gumu. Banaye abantu abaagala okunsabira essaala, essaala ze muba munsabira za favor, okwagalwa n'okuganja, okuganzibwa mu bantu. Mpozi essaala endala gye muyinza okwongera okunsabira bamikwano yessaala ey'abazadde bange, bamami bange. Obuzibu bwe ngamba bamami, nna bamami bangi wano mu UK sibabala bannange, abakyala abanjagala abambeererawo bangi. Nina omukyala anfumbira emmere eyo ku mulimu, nina mami atera okumbeerera, bannange bangi, mami Mariam wanz, bannange simanyi, I have lots of mummies. Naye mba mami benina, mama nga nzaala ne mama wa Derek, bannange mubateke musala, abakyala abo bawangaale nnyo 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 basobole okulya ku birungi, awamu ne bamami bange abalala bonna mubateke musala zammwe baddiya. Mumpozi mwongere n'essaala ey'okufuna ssente, bannange ssente ziyiike nga mazzi. Naye essaala z'okuwona eddalu ezo zo muzeesigalize, kubanga ki ekiwuka kya Nagawa nga kyalinnye strange yafuuka muganda wange, anti olwo mulaba nange sirina ngeri gye nnyinza kikontrolinga. Abantu bangi nnyo muvuddeyo ne musalira omukyalo ono omusango, mumwogeddeko ebigambo byonna bye sijja kuyisa mu kamwa kange nze ng'omuntu ategeera. Wabula kye njagala mutegeere, kyonna kyonna okusalawo kwonna omukyalo ono kwe yakoze, yakukoze lwa nsonga alina ekiruubirirwa ekinene. Ekyo njagala okiteeke mu ntegeerayo. Abantu bakola ebintu bingi nnyo mu nsi eno okuyitawo, abantu bakola ebintu bingi nnyo mu nsi eno okuyitawo. Omukyalo ono njagala otunuulire olugendo lwe from her humble beginning, yonna gye yatandikira, mwenna mwali mumulaba n'ava mu kiyumba n'agenda ku McDonald's, azze mu Dubai, yeekutte bulungi, akoze content we, talina gwavudde, talina gwayisiza mu maaso, talina gwamanyidde. Kyekyamuleetera okubeera ng'alina emikwano egy'ensa egyamutuusa mu nsi eyali ey'ekirooto kye. Bw'abanga alina ekintu ky'alina okukola okusigala mu nsi eyo, ajja kukikola. Mu nsi abantu bakola saddaaka, we all make sacrifices. Osobola okuba ng'ondaba wano nga taata w'omutemu nga yatta bantu kiro okukuweerera igwe osobola okuyiga oluzungu lwogenda okutayipinga mu comment section okuyomba nange. Abantu bakola ebintu bingi nnyo ebyesittaza, abantu babba, abantu batta, abantu bakola ebikolobero okulaba nga balina bye batuuka. Omukyalo ono wabanga saddaaka ye yabadde yeeyo, ye ka yeesaddaake, naye at least abaana be balibeera bulungi, baganda be balibeera bulungi. Ye kaafuuke saddaaka olw'abalala abamwetoolodde, ye kaafuuke saddaaka olw'ebirooto bye, okutuukirira. Abakazi bava ne mugenda e Bulaaya ne mufumbirwa abasajja abakadde abaggwayo simply because okimanyi mu myaka 2 agenda kuba afudde. Oyitewo sente zakuwadde zikyuse obulamu bwo, obw'abaana bo n'abantu abakwetoolodde. Tosaliranga muntu musango. Ebiseera ebisinga obeera wano ng'oyogera simply because toli mu bigere ebyo, tomanyi kyayitamu. Mutulaba wano ku face, mutulaba ku nimwagala mutujajinge, mulowooze nti mututegeera, naye munnange tubeera n'amaziga gaffe emabega w'ekitaala kino, tubeera n'amaziga gaffe, tubeera n'ebirooto byaffe, tubeera n'ebizibu byaffe bitasobola kujja kwanika mu maaso ga ssimu eno entunuddemu. Njagala okitegeere kyonna Muna kye yasazeewo okukola kigasa ye naye naye yekka. Tekirina ekikwatirako nnyabo mu katandako, tekirina ekikwatirako ssebo ku wifi yo. If you have nothing good to comment, oba tosobola kumusabira mukisa, then mwesonyiwe, mulabe bulabi. Si mwannyoko, si kitaawo, si yakuddako. Funako akatebe, funa w'otuula weebuulirire. Wamma Muna, respect, God bless you, Mukama akuwe ky'osinga. Omutima gwange gwamenyekako before, so si kipya era gujja kuddawo, naye ku ssaawa eno abasajja munneesonyiwe, musooke musigale mabega myayumwe. Go slow, Hashmuna, after her could be you. Oli mupya ku TikTok, tukuwe uniform mukwano. Bannange ono mupya bamuwe uniform ku TikTok asobole okutuula obulungi mu kiraasi, kuba kati eno TikTok it's like a school, nti mulimu primary, I mean nti mulimu classes, kangambe high school from senior 1 to senior 6. Kati oba nalayika yakayingira mupya oba avudde ku ssomero ki, bakuwe uniform mukwano. It has always been me from day one oba to day what till now, it has always been me. Abantu ne bakuvuma, ne bakuvuma, ne bakuvuma, oli nalaba nga bakuvuma nagamba kanakwala bakavumira ki, najja ku page yo nasanga nga content gwokola tavoola tavuma, nagamba bafaaki nga bakuwa, nga akuwa follow n'omulala nga akuwa follow n'omulala nga akuwa follow, nga following yeeyongera, following we yeeyongera ng'emikisa giyiika, emikisa bwe giyiika endorsements nga zijja, endorsements we zijja, wuuyo oli Dubai, wuuyo ovudde Dubai okomyewo Uganda, wuuyo chances zizze, wuuyo ogenze UK, ovudde UK planning agendako mu America, oveeyo olambule ensi. Ekyo kye bayita media. Media bwekutegeera mukwano ng'ogikutte mu ngalo bw'oti, it will always be you. Naye ogihandolinza otya obutafiira mu buliri? Osobola okunenya omuntu okwagala omuntu. Omuvubuka gwe muli kumuvumirako temuli sure oba yali amwagala bya ddala. Mumanyi ki bano yali anoonya fame? Ani yali amumanyi wano ku TikTok? Mumuvumirawo musajja mugamba mbuno yamukuula. Nze nawulidde audio ng'egamba ya Nakankaka ng'agamba nti nno ssente yali ayagala bano ba tiimu Alan bwe baba bakola ki, bwe baba bamuwa ssente era ne muzimuwa n'akola edduuka. Alan ye yazimuwa mbu yazijja mu nsawo ye. Okuproposingira online mwe mwali mulabyeyo love like